building Lubaga Road, omusawo omukugu omutendeke, endwadde zonna, pressure, sukali, ulcers, obesity, kofu, and you know, amanyi g'ekisajja. Genda ku access building, enamba esimu eri wansi awo ku screen. Ndina omukyala mwaju, Calvin. Omulabye omukyala ono? Oli bulungi mukyala mwaju? Ndi bulungi. Obulamu buli butya? Bulamu buli awo butyo. Buli awo butyo butyo. Okay. Ono ye mukwano gwa Nabirye bwe batambuza obulamu. Mukwano gwe. Mukwano gwe batambuza obulamu. Ono mukyala mwajuma. So bwe batwa bade for some good time. Bwe na tuna portraying stories awe gye zivudde nga mpanvu. Bannayuganda bamulaba. Ne bangamba nti naye yeta kukola ki? Okuyambako. Ningamba asinza kujja mukyala eno. Tulabe Nabirye yeka. Omukyala ntumye kumwongeramu empowerment. Njagala akubuulire ne business gyakola. Owulirizeemu kukola bannayuganda ensi gye babeeramu mu bwangu. Mukyala mwaju. Nongera kudoboze. Eno business yani? Yange. Yiyo. Ya sente mmeka? Tena mbele ya chikazi. Yaka business kami tuwale vili. Na vesa vesa uwa. Mwentolo munu. Kusento busume sabana. Tuwa sigaranga tubawo. Uwede statement bulungi nyo? Business ya sente mmeka? Mituwale vili. Ye capital uwa. Ye capital. Amubeza uwa. Kwa sume sabana. Kwa alisa family. Mituwale vili. Kisoboka. Gwe mitwale bido jikwesa kye Kampala. Sinza na kukirowoza ako kuba tezili na mu budget ye. Kudzili ya mucha misana. Nze kale nsoro kuzira ke kye misana eche gulu. Kubanga bo tunulirira kaunga ne mbuzi tukagulesa tukitundu. Je misana. Garonde kaunga na mbuzi. Na kaunga na mbuzi. Ojitake de bulunjo. Kesa tukitundu bana munonye ko je tulira lati. Kaunga ne mbuzi esatu kitundu. Naye nzikiriza. Je mitwale ebiri gisobola okubeza omu. Okay. Actually njagala omukyalo kumwebaza. Ndi asobola okustandinga ku capital yo mutono. Nabera nga amuzanyisa nabera obuliro nako. Kamubuza ekibuzo. Oyagala capital wa sente meka? Owulira ng'omutima gukakkanye? Nze tisalira muntu edibawo dampa. Ezibawo zaakuwa? Ntandikira. Zolowooza nti nga kale singa nfunayo zino? Wanfuna yaikumi ntandikira. Emeka? Yaikumi. Statement ojiwulidde? Mitwalo kumi. One. Enyanya zaali nnyo nnyo. Mu kibuga yonna zaapaluse neno zaali nnyo. Era tulidigula mitwalo ebiri kitundu. Ekibokisi ki? Ebafu. Kati zino za mmeka? Eno guno omulengo gwa mmeka guno guno? Gwa bibiri. Gwa bibiri? Kitegeeza bibiri, bina, lukumi, mulukaaga. Kati zino zonna za mmeka? Nkumi nga satu. Ndirede emberi eina, ntunda nusu bitano. Bitano. Kati zino zonna nyanya za mmeka? Zona. Mbere kali kudibalama. Kati zino mmeka? Bibiri. Bina. Rukaga. Nana. Rukumi. Rukumi mu bibiri. Rukumi mu bina. Rukumi rukaga. Rukumi runana. Zino za rukumi bitano zinongawe ziri wana. Kato rukumi runana bugata kwa rukumi bitano zesi satu mmeka. Satu nga mubimuzi hizo. Satu visatu. Na te huu ndi oliwa mmeka. Zonanga bezili. Kati chenina mu interest chechino. Enyanya nziguze ngenda zigula mutwalo bei ya church. Za satu lunana. Nezo na wa mungu enda zigula mutwalo. So kenza basoko mwa gira. Na utuareko mkene. Nange ngula kwa mkene. Mkene yewa sete mika. Nyanya kati mkene yewa mika. Ngati mkene. Yenanga wali. Wana. Tuliku bei ya chachi. Tuliku bei ya chachi. Nujo ulira. Rukumi ya minuni ya vili. Rukumi ya sabi. Najiguze ruwaido. Tuli jigula kaka agavitea. Binobe na vina vya meka kato. Vya galamu sente meka. Ngabu obidaba au. Wavazinga vya sente meka zo geno funabu. Mawono li customer vodja kumpa sente meka. Sidi customer. Sino vada uguza neiba. Ziva de meka entufu. Mpo mtu walo ngemu. Akuwa mtu walo. Aba wedeo kadize kanzigulu mtolo gumine chitundu. Uguze mkene na. Uguze mkene na kumtolo gumine chitundu. Mkenda kuhuta mkene banga. Yes. Jake nanga vileko na ave wangi. Nasi kula nila zikula. Wasi kade we ntula. Soko bosi kwa kute kamera. Wasi nsolo kwa nikotina wengi. Wasi kula meke ntula
yaze entula yaze beya meka beya charu tusuro mutindo gwebyo buli Uganda za meka ndali dalu 10 za zonanga bezili kale nzengera zigula mitwale ebili bas tuwe mtoja febili yaziza sebe zizo Ochitege de burunji nyo. Kado mlewa tumazo gwera. Tugeze. Chemutwira bize bintu byafe. Byona tujabitu wala. Obuvera bo bu parking obulina. Ajja kubuleta. Njya bugula. Okay. Ndozo labi abachenge je bavumiriyamu. Okulabe kanti. Olozo mchalo neeta gachi mugulabo kuku. One chetaga. Kubongo bako eso okujagolinga mitwale ebiri. Olozo nza mongera sente bikobula bene bichuka. One yetaga capital okubanti azimbo mudala. Yes. Okusobola kugenda ko capital gwaba yetaga. Yes. Kubabu abasobola okusurvivinga ku mitwalo ngabana ne basoma buli kimucho nane ki Mukyala ushitegede muna ibanja abalemerwa okola akantu akatono bwe bati banja abatasoba nakawa magezi kulowooza nnyo nti mitwalo ebiri oli asobola okugizanyisa n'agamba nti asobola okubeerawo so ekyo nkwebaza nti webale kubeera Mukyala mukozi ateera kubeera mukwano gwa Nabirye kubeera yatulese ku ki kukyalo kuno naye ekikulu ekyo nna kyakusooka kumuwa mudaala gw'asobola okuba nti gw'accommodating ebintu capital w'amaanyi kuba otunuulira omudaala guno era gusobola kugendako buzito gamba tegusobola kusuka buzito tegusobola kusuka buzito neera kitufu bwa mitwale ebiri yes kyo kyengendo okumuyambako wano bakkiriza okuteekawo emidaala bakkiriza ngo sinzirire ngo opangise numba emyezi mingi ngamba omudaala omudaala guno nopanga wopangisa noteekawo ebintu byo nopangisa nozimbawo omudaala omunene ogw'emiti emisambi eminene okusingako wano kikirizibwa ngaoteesiisa nimwene kifo kati ojja kwogera ne nannyini kifo ng'omugambe sente ez'omudaala kanzikuwe ezo zikola mudaala zino zikola mudaala z'olwontandise ezo za mudaala ezo zikola mudaala mutwere ku mudaala ogw'omutindo nga ne bw'oteekako ebintu tebigwa mitwalo 10 tebigwa wakati wano kuteekako eboksi y'ennyaanya tekagwa nayo kagwirawo kagwera nsigike busi wakati omuntu obanalanga omudaala ogwo mulungi nga bwe tuyimiridde ne tugula kuba kye tusoose okukola okusooka okuwagira okutulaga naffe bino tubikozesa ate era ffe abalina okubeera bakasitoma abo abasoose kitegedde bulungi kati ku lwekyo engeri omukoledde omudaala gwa mitwalo 10 guba munene Guba gwino genda ko capital. Guba gwino genda ko capital. Okitegede. Kati omudaala ogwo. Bannayuganda bangambye. Tukutekeko capital. Gino gire mitwalo abiri. Yanziza so. Okitegede. Yanziza. Amina. So ebasa yiyo. Sendo zo nazo naziteke mu basa. Kitegeeza gye mitwalo. Ameka gino. Gino giri asatu. Jigenze ku mudala na capital zizi meka. Obe satu kitundu obe na kitundu. Ina kitundu. Je mitwalo asatu mwena. Ah oba tobalide ko capital we togatta mu capital we. Capital tumugatta ku. Abiri bya capital tumwade mitwalo asatu. Tumwade mitwalo asatu bya capital. Kubali tuguze buguzi. Njitegede. Tuguze buguzi ne mu bay ya church. Mutwale mirundi ebiri. Yes. So twagalo kyusobula mbo. Yanze. Bona bidira abana. Ushitegede bulungi nyo? Ushitegede. Checho. Yizi zinzi kwezi tulese. So, pekatuwe wano? Chachitufu, tukweba zoku bero mchalo mkozi. Ok. Tukubilizo kukiririza mkata onda. Soko jika lulu. No kusabanga. Ushitegede. Yes. Ebintu bya feto bituwe la viza. Itina report. Nabiye. Mkwano go. Sembe lako wano katono. Omukulu Calvin neba na Uganda. Bamuwaddeyo emitwalo asatu. Eyanziza ssebo. Twongere ku mudaala gwe. Eyanziza ssebo. Saagala omuzze emabega. Mwagire bwagizi agende maaso. Singa namusanga azze emabega ng'akwekokkola nga luli. Mutalo ate nze omumanyi. Bishikanyizaako. Ye. Ojegede. Kitegede. Ekigambo kimu kyogaba nayo kandi ekisembo tuve wano ffe tugende. Butuufu amasanu go gene nina mangi bo. Amasa nugena oina manji bunji manji no nsante sobula butu aisa no linji abigambo ndumu sanu fino ka amina na mani gona gona ninze sani no nibonanga tini zaba irengawo okay ndi wundi no kwetu chemukoleire amina basaba kongera okay
katonda abakulu bulungi emirimu gitambule gyo maiso we wawe kali kubere bulungi mweraba tuina kuva ku kyalo kuno nkoko bazilese I'm going to go to the house.